Okay. Ntandise bwenti. Wasanya kalon Charles Peter Mayiga salonga mulenge jamanyi ku video kuno kuoli oba nanyi kusanzayo. Mukama wu eyakwasa ddamula emyaka kati jigigi kuno kereza okwera kumi bweddo. Obulamu bwe webuli kizibu nnyo okumanya nti anaasobola okuwona okusinziira ku information gye nafunye. Information gye nafunye endaga okusinziira ku sosi zange kizibu nnyo empologoma ya Buganda okusukka mu mbeera mweri. Naye ggwe oli mu nteekateeka ya Yoseeri ey'okuba nti mwafunye ssente okuva mu State House mutambuze enteekateeka ey'emmwanyi terimba ya Museveni across the country. Era nga buli kitundu ky'onoogeramu eky'eggwanga gavumenti ekuteekeddeekedde abagenda okwaniriza ku nsimbi z'omuwomusolo nga mutambuza ekintu kye tuyita mmwanyi terimba. Nga wavudde sese ng'omaze okutegeera nti mukama w'omulwadde muyi weyolekedde mu maserengeta ga Uganda. Eri nga banno be mukola emirimu gye gimu egy'ekifere mu ggwanga mpunga agenze mu nnyolo alese tannabuuza kabaka wa Uganda ali ku ki tewali yakoze press conference. Oli mu kuzuru obadde mu Western Uganda ne bakwaniriza kusereza omuwaga gwa musolo. So kati bw'ogabana Uganda kyonna ekigenda maaso kye munaawulira nga kifudde mu Buganda temubuuza waani wakuwa ate ne kimugenda kuddako. Museveni yasasula Mengo naddala abakungu baayo naddala Mayiga okutambuza project gye tuyita campaign nga kiri mirundi ebiri. One, bagezaako okukendeeza amaanyi ga Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bapromootinga Mayiga mu ngeri yonna esoboka. Akabingi amaanyi bakye tuyita okutriminga amaanyi ga Robert Kyagulanyi Ssentamu countrywide. Kitya? Ono omwami atambuza project y'emmwanyi terimba mukimanyi nti emmwanyi za Museveni. Buganda terina katale ka mmwanyi, terina terekero lya mmwanyi. Ekyo nakibagamba buli mwakiteeke mutwe gwe. Kati baamuwadde ssente atambuze project eno countrywide ng'era state y'emutegekera bane bagenda omuli siivinga bantu kikusereza omuwoomusolo ng'era akikola. Yabadde maserengeta ga Uganda era mwalabe bulungi nnyo engoma ezivuga bamwaniriza kusereza Uganda kati agenda tambula eggwanga lyonna kusereza era mu mulindi bw'aveeyo alina gy'agenda otuuka agenda okutambula eggwanga bakikola mirundi ebiri. Atambuza project ya Museveni y'emmwanyi then akuba campaign indirectly nti bwana abamulese wali mu ntabo kuba bagenda tukola obukodyo bungi nnyo nti asobola okukendeeza ku maanyi gakyabwe kuba musajja mu Uganda. Zesi bintu bibiri byatambuza. Muve ku muntu yenna eyeeyita looya ate nga yita munnabyabufuzi eyita munnamawulire babeera bayaaje ye musajja ekintu kyakola naye nkusaasidde mukulu. Katundabaayawa omuntu omukisa bayagumuwa walina kyansi yo naye abantu baakutegeera nti walina emivuyo gye wali okola era bagimanyi bulungi nnyo gwe ne bw'oneebuzaabuza ng'afukanaaba ne bw'oneesiiga akazigo n'otambula mailo ne mailo ensi yakuzira era tolina ky'ogenda kukola. So njala tegeeza eggwanga embeera Ssaabasajja Kabaka yawanise amatengo yawanise embeera Ssaabasajja Kabaka mwali teyogerekeka speed lockdown gyetambulirako n'obuvuyo musabe nnyo byenjogera wano bireme kutuuka ng'ono omwami alimu kutambuza project y'emmwanyi across the country kubanga yo system gye bamuwadde kati kino bakikola batya. Kino kye tuyita okudaivatinga abantu okubajja ku mulamu okubuuza ye naakole yabalaga nti he's working but while he's avoiding something. Mayiga gavumenti emuwadde ssente atambuze project y'emmwanyi terimba countrywide naye nge emabega alina ebizibu by'aleseeyo byatayagala mu facing kati mwabalaba abagoberera muga omusajja ali mukola atambuza mmwanyi terimba simanya buli abana naye nge emabega alina ekizibu ky'aleseeyo kyatayagala bantu kutegeera nti kitambula kitya ne bwe kiba kiguddewo bajja gambe badde ku mirimu gyadde ku mirimu gya Bwakabaka ng'agitambuza njala kubuuza basajja ba Kabaka abakiise mu Bulange budget mugirina Buganda source of income ogijjawo era mu budget gye mwateekawo mwalimu bayiga okutambula eggwanga lyonna ng'agenda asomesa mmwanyi terimba oba Ssaabasajja Kabaka yavaayo olumu n'agaa tugenda tandika project y'emmwanyi terimba njagala mukozese ku bwongo bwammwe kitono nnyo mukozese muyambise ku bwongo bwammwe musooke musomulowooze. Buganda etasoloza musolo ono atambula ne convoy ya motoka almost motoka tano motoka mukaaga ssente azijja ludda wa. Buganda etasoloza musolo era lwaki tasobola kuva n'ababuulira ensonga za Ssaabasajja Kabaka atuuse ludda wa kati ye atambula nga alinga bonoga ati ebizibu byewakobiresewaka oli ku mulimu ku mulimu omala emirimu
taina kyasobola bakole okujjako babu zaabuza era nga bwe nkola y'abasajja bano ate baswala kanjera bagamba kyonna kyonna kiki ekituukawo mubere nga mukimanyi nti ono omwami ali ku project ya kutambula ggwanga lyonna kusereza omuwomusolo nga Museveni yagitaddemu sente era ali mu kutambula agenda tambula yasookedde sese n'avaayo n'agenda maserengeta eno basajja n'abakazi abanyankole n'akola omulimu gwe gumu kati agenda kuddamu ateekinge ebitundu ebirala ng'akola omulimu gwe gumu awo tugenze mu maaso. Alright. Chona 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 ekigenda mubende mukitegedde bulungi nyo. Ensonga eziriyo sagala zibaddiramu. Buli kimu ekigenda maso mukitegedde. Nenja yalamba gambe nti ebintu bigenda maso mu ggwanga byamaanyi nyo mwino byekengera n'okuba nti mutandise okuba nti mutegera ensonga zino.